Kuka munteka teka, munkora, muntete nkanya, nenzirukanya ya business, ngo uliriza business tip, wano mubwake dempulira. Tuli mkatabu kafe Naawe Osobola, kawandikibwa Simon Ssenkaayi. Oh yeah, wandibade wefunira kopi. Tunatera okukatu ukawakati, kakati yao, atera ingabwe tuwe yongira yumasu. Jukira tuwade tuogera kunsonga, tuumba umba, tuzimbo muwendo mugwe. Netuganti ndabi abantu abenja uro mudamu waluwa abasasuru abulidachika, obabuli sawa ne basasuru omwe na basasuru omwezi. Ndabi abasasuru ensimbi musawe munga zisobola okusasura abalala emyezi ng'esatu. Netuganti mchifo choku yise ebiseera ng'onoonya ensimbi, fuko omuntu w'omuwendo anoonyezebwa abalala. Tuteekwa okuwaayo ebiseera tuzimbe muffe omuwendo okusinga okukeera ng'okunoonya obunoonya ensimbi. Era netuganti mu nsi tosasulwa nsimbi z'oyagala, osasulwa ezo ezikujyamu. Ne bw'oba oyagala kakadde ka nsimbi naye ng'omuwendo ogukulimu gwa mitwalo abiri, ezo ze bakuwa. Kyokka omuntu ow'omuwendo ogw'amaanyi mu ye asobola okukola omulimu gwe nga gumu gwakoze ye n'asasulwa ensimbi nnyo nnyingi nnyo. N'olwekyo gy'okoma okweyongerako mu kumanya n'okutegeera n'omuwendo gwo gweyongera era n'ensi gy'ekoma okukwetaaga. Tugende maso. Kikulu okufuuka omuntu ow'omuwendo okusinga omuntu anoonya obunoonya omuwendo mu bintu ebirala. Fuba okulaba ng'osasulwa olw'ekyo ky'omanyi nti ky'okola. Okutegeera nakyo kyamaguzi ekitundwa era abantu abalina bye beekakasa era balina bye bamanyi basasulwa omuwendo gwa waggulu nnyo okusinga abalala. Zuula okuyitibwa kwo okw'omwoyo gwo. Tegeera ekirabo Katonda wo kye yakuwa. Kizimbe oluvannyuma kiweeyo eri ensi ku bwereere. Nga wayise ekiseera kitono, abantu bajja kutandika okukunoonya era bajja kukusasula olw'ekyo ky'omanyi, si olw'ekyo ky'okola. Okawulirako? Kano baba nga kawumbye wumbye. Wulira. Zuula okuyitibwako okw'omwoyo. Tegeera ekirabo Katonda kye yakuwa. Kizimbe oluvannyuma kiweeyo eri ensi ng'okiweerayo ku bwereere. Nga wayise akaseera katono, abantu bajja kutandika okukunoonya era bajja kujja kusasula olw'ekyo ky'omanyi, si olw'ekyo ky'okola. Basasula olw'ekyo ky'omanyi, si olw'ekyo ky'okola. Tebakunoonya lwaki okola, bakunoonya lwaki omanyi. Bya njawulo. Tugene maso. Buli lwe weezuula ensi ekuzuula. Bw'okuza ekibala ky'ekirabo kyo, bajja kujja gy'oli. Kitwala ekiseera naye oluvannyuma omala n'owangula. Nga bwe twatandika mu kitabo Amaanyi g'omuntu, omuti teguleeta bibala byagwo eri abantu. Abantu be bagendayo olw'okusikirizibwa okw'ebibala ebiri ku muti. Kale bw'ozuula ekirabo Katonda kye yakuwa ate n'owaayo ebiseera okukizimba n'okikuza, teweetaaga kunoonya bantu. Bo bajja kunoonya, bajja kuzuula. Tugene maso. Mu nsi tetulina kulwana nnyo kunoonya batukkiririzaamu. Tulina kuzuula muwendo muffe. Ekyo ky'ekisinga obukulu. Tolwana kufuna bakukkiririzaamu. Zimba omuwendo muggwe. Bwe guzimba oba bwe tukuzimba, abantu bakkiririza mu muwendo ogwo era ne batunoonya.
tetwatondebwa kunoonya mikisa na birungi nedda. Twatondebwa kusikiriza emikisa okujja gye tuli. Kino tukituukako bwe tuzimba omuwendo mufe. Tugene maso. Goberera obwagazi bwo awo we tulaga. Okusobola okutuuka okutuukako wano wenkyali, Ssenkaayi ayogera, bubadde busobozi kutegeera bwagazi bwange era ne mbugoberera. Mu kitabo amaanyi g'omuntu mulimu empagi mukaaga ezifuga obuwanguzi. Esooka, empagi esooka kumanya kuyitibwako. Oluvannyuma lw'okutegeera okuyitibwako, omuntu azuula obwagazi bwe. Teri muntu mu nsi awangula n'atuuka aweegombesa okuggyako ng'alina obwagazi mu ekyo ky'akola. Okusomoza okuliwo, abantu bangi bakeera okugenda gye bataagala, ne bakeera okugenda okukola emirimu gye bataagalirako ddala, ne bagenda bakwatagana n'emirimu gye baakyawa edda. Kino kinzijukiza emboozi kitaffe gye yatunyumiza ey'abakozi abaakongoolanga bakama baabwe mu biseera ng'abasingasinga bakyali mu Uganda. Agamba nti abasajja bano baakozesanga nnyo abaddugavu, kati abantu baasala amagezi nga babakongoola bukongoozi. Bwe baali bazimba, abantu baasombanga enkokoto mu kkalaayi nga beetikka n'etikke. Abamu kye baakolanga, bwe baamutikkanga ekkalaayi ng'abaako bwe yeekweka, n'ayimirira n'ekkalaayi ye ku mutwe ng'alowooza nti abakongoola bakama be, ng'ate ye yali yeetisse obuzito bwonna ku mutwe. Teri kintu ky'osobola kufunamu awatali bwagazi, kubanga obwagazi ge mafuta agatuyamba okusigala nga tugoberera emmunyeenye z'obulamu bwaffe wakati mu kusoomooza okungi. Amaanyi ag'obwagazi mu nsi tegali wagyozaalwa oba ani yakusomesa oba biki by'osoma, wabula amaanyi gano gali munda mu ggwe. Kiririza mu kukkiriza kwo, okozesa obwagazi mu ekyo ky'okola, okikole n'omutima gwo gwonna n'obulamu bwo bwonna n'ensimbi zo zonna awamu n'obwagazi bwo bwonna. Banguka mu nteekateeka, mu nkola, mu ntetenkanya n'enzirukanya ya bizinensi ng'owuliriza Business Tip wano mu Bwakedde Mpulira.